Uh, Kaakati bwe tuva awo tutandika okukola oludda ku Buganda. Twogera bulungi ku nfumo n'ebintu ebiriwo nti bajjajjaffe abaasooka bajja n'emmere gye bayita obulo, era tukiraba nti obulo kyali mmere enkulu nnyo wa gye tuli. Tulaba n'ensolo ng'ente nga nayo erabikiddeko mu kifaananyi. Naye tulaba bulungi nti emu ku mmere ezaasinga okuba nti zisangibwa mu bitundu byaffe bye tuyinza okuyita Buganda, ng'oggyeko obulo, ye mmere nga entungo, ye mmere nga omuwemba, ye mmere ng'obulo n'emmere ez'ebika ebirala. Tulabanga kaama ayinza okuba nti yafuukamu endagu. Tulaba n'ekitooke okuba nti kimazeewo ebbanga ddene, kiyinza okuba nga kyagenda kikulaakulana okuva mu kitembe naye kiba nga kigenda kikulaakulana okuba nti nno kitwalibwanga ekintu ekikulu ennyo mu mmere ezizze zikulaakulana. N'olwekyo tulabanga emmere zaffe zizze zikulaakulana mu mbeera efaananako bw'etyo, ku bintu ebimaze okuggyibwa ewala okusobola okuleetebwa okumpi, okulimibwa okuba nti nno waliwo ekigenda okubeera. Kisuubirwa bulungi nti okulima kw'obulo kwatandika okubuutikirwa ekirime ekyaganja ennyo mu Buganda, ekirime eky'ekitooke, olw'ensonga nti ndowooza obuwoomu n'obugonvu n'ebirala nga tubiraba biyinza okuba byaleeta enkizo, naye nga tujja kiraba nti okwera n'okwala n'okuyaza kw'amatooke ate n'obwangu obuli mu kukwataganya ekimera ky'ettooke kirabika kintu kikulu nnyo era kyali kya nkizo nnyo mu Buganda. Tugenda kulaba biki ebyaleeta emiganyulo gya ettooke mu Buganda. Nti ng'oggyeko okuwooma okuba nti nno lyasobolanga okudda obulungi naddala mu ttaka ly'e Buganda, enkuba y'e Buganda emirundi ebiri omwaka, obuweweevu bw'Obuganda, omusana omulungi ogumala ate nga si mungi nnyo, n'ensonga endala nnyingi nnyo zaaleetera okuba nti Abaganda balaba nga ekitooke kintu kikulu nnyo gye bali. Omwana Omuganda weyeza emyaka okuva ku 14-16 yabanga akuze era yasobolanga okusimbirwa omutuba kitaawe, okumusimbira ekibanja kye ng'omuntu, okusinziira ku kibanja kitaawe kyabanga ali nakyo ng'akiggye ku Bwakabaka bwa Buganda ate era nga kiyise mu kika kye, n'aba nga yasimbibwa omutuba. Kati n'omwana oba omuntu yenna eyakulanga n'aba nga asobola okuba nti asimbibwa omutuba n'afuna ekibanja n'atandika okuba nga ategedde wa w'agenda okutandikira. Yasobolanga okuzimba ennyumba ye oba sinakindi okukwatirwako mikwano gye oba abooluganda, n'asobola okuba nga ateekawo ennyumba mwasobola okuba nti atandika okubeera. Awo nno n'aba nga atandise okuba nga asajjukudde, asobola n'okuba nga anoonya omubeezi, era omwana muwala myaka 14 yabanga amaze okuteekebwateekebwa bakadde be okusobola okuba nti asobola okutandika okugenda mu ddya. Awo nno bwe bamalanga okukola emikolo gyonna egy'okufumbiriganwa, baasobolanga okugenda okwetongola ne batandika okubangawo amaka. Ekisinga okuba ekikulu mu mbeera y'Omuganda kwabanga okusimba omutala. Ebisinga obukulu kyewakubadde nti waliwo ebyasookerwanga ddala emmere ya namwaka gumu, nga tujja kulaba ebijanjaalo, tujja kulaba ensujju, tujja kulaba ebintu byonna ebyetaagisa ebitonotono, naye ekigambo ky'okusimba omutala, okusimbamu ebitooke ebigenda okukola olusuku, kyabanga kintu kikulu. Era ekyo nno kyakwatibwangako omwami n'omukyala okusobola okuba nti batandika enteekateeka yaabwe ey'okubangako amaka gaabwe naddala ekintu ky'okufuna emmere, ne batandikawo omutala ogenda okuba nti gubayamba. Era ddala na myezi 6 egyasookanga olusuku lwabanga lumaze kumpi okubugibwa oba n'okubangibwawo lusobola okumala, newankubadde luyinza okuba lwasobolanga okugaziyizibwanga bwe kyabanga kifunye obwetaavu, kubanga bakyali abantu babiri, n'olwekyo baasobolanga okuteekawo kye basobodde ekitonotono ate nga bataddemu n'emmere endala gye tuyinza kubayita intercropping esobola okuba nti eyamba okuba nti
ebawa ekyokulya nga ebitooke tebinnaba kutuusa. Awo nno tugulaba nti omulimu guguno gw'abantu babiri, omwami n'omukyala bakola ensonga y'emu y'okuba olusuku ate ng'ennyumba yamaze okuggwa n'ebintu by'ebigenda okukolebwa. Kakati tukiraba bulungi kankomewo.